Begede, Alishi Bum, Alishi Mio, 2, 1, happy to 0. Kabukusi foxi mukakokolo anti shiba mpise mukoleke mikolo sinde chibanga chimu womelo kila kagolo Queen versus King ye chabade kololo batabade namane masubidwa kwolo chabade chijobo mulyo iri ngula gagolo Queen kama nabachala mukugule minyolo sindalela baby ha King so masolo styles abasero shiba gwelero owede bwebubonero manyoli mukatiro bawagize mudira balala mbunabiro belu bamijagulo mbobabulidwa tulo ulile mizindalo chekobude bwachiro Zina gambilo tebaina kontulo sakata dongolo mpanairo nebero mbuza kusindi neshiba whom do you follow hey one day one time back in 2020 when I was in P1 I used to pray for my nation friends and mom bless my soul cause I got to know say who I am give me life peace faith and calm cause me I never gonna praise them me get them me na fifa fi human I just let them cause I know this life it's like a play game Kabukusi foxi musege me tell them my father was the one over the wise man them me born in a into Vietnam silent bana humble really kaliham when me sing say abadi zeno yote enchinje wonifula yitwende tupate agwaga mujega komitano mulilo tuote mjene byana binanyelila bakajajate kwa subuhi kwa lugogo kweketo vogeti iko siko mina mabe twende kwa pate tuko kwa nduka Kabukusi Fox niko concert byote bya kutumia bya shisha yogurt soko jipozinge mwao Nengo mulilo mungi Kabukusi wana anti ya Shatter Empire kastamusazeko mugonge mugukumye mu bukumi so kwa kumwe freestyle ya taguluma tune yeyo mpya taguluma banange check it out YouTube wawona soko jibayise mu batajimanyi Zete munda baby seera bino kukyayibwe nkumu sebo nali mukambwe muru lyolu lya mira nga nkugambye ngenda ne muli ekasenge gye mutya ne mbango mukambwe mbukusata bangula abatagulina mu ddobozi lyangeri ne lyempola mpola mukamale yange mulira ngolusimbeera n'ekiveera ne ndya kamire ebiwala ne bijja bipapalanga atalina nnyashe era kunyaka baawo mulabe ddobozi lyange bweriti anti lya mpola mpola Shatter Empire we kiri tune banange mbi eri mad mujinonye ekefika Ghetto anthem nachi wechiri ataguluma subscribe like nga ikona mukade byo nabikole byalema katikiro ataguluma audio out ningo bulambuli bucha Batman obulamu mpola mpola pole pole wali nankusaga mbashi wale tuchaza sime yakume ya mtoto wakajoina toto wa viato la chini la gonja otubuziza maosebo otubuziza kale chemba dentegezai kimwana kiba kisimero okwegwako oyo mye ntuko kiba kyawandikibwa nti oyo one day one time back in 2020 when I was in P1 soko tubulye Kabukusi otandika oti endongo ero jiyingira otya ndongo najitandika ndika dogo era nga njikabamu mudogo njigenda mudogo mpola ngendo kakasanga ndabika nkisobola kikola kuba waliwo abantu abampanga kumanyi waliwo abandisinganga kitegeera tebabula yeera naye nga ate challenges zonna kina kyanyamba okukola kyo pikingamu ne manya nti kati nina kulemezamu bulemeza kuba bangi kibakutteko Lwaki osaze okuba ataguluma mu bintu byonna byonna wasazeewo okuba kwekyo ataguluma eyo era buli atagulume ayanguwe oba sekyagwerekereza eddala agendeko aliyo nga ataguluma mu amagezi ki aliyo nga atagulume wabanga akyasoma tagezaako kuba gamba don't try this at home or at school anywhere kabasajja bokka nga weesalirawo kitegeera kuba ffe tuli ba Untold we are unruly soko mbulire embegeso tegiri mu kantu ako kuba ennaku zino sebuke kaliko kolimbe ezo ziri mu kafi kye twandiyise kafinian kafino ni ready dozi ate nga ekirala omuddo ogwo gwolaba gwe bagereesa omanyi ataguluma yazoleya muddo ogwo gwe bazoleya akabubi abantu babeerawo nga lisitaaka asumagira era wamala oli akatogo ke ng'ayingira obuliri ne guno omuddo omuntu wamala okulya n'agutandika afunirawo ekyokukola era tosanga muntu agulya nga atudde era gwe gukuweerawo ekiddako kyova bosanga oli nga tagulumye nga lwaba tagulumye asobola okulabisa ekyalo kyonna n'emirirwano naye nga lwakalumye abeera mu kifo kimu nakkakkana kitegeera another problem abasajja baagala okuguwera baweereza obubaka
abasajja abaagala okuguwera mwasooka kwagala kugezako kuwera kikomando naye temwamanya nti olwo lutalo ddwo lwali lugenda balukawo nga lutalo sematalo owokuna kuba owokusatu ate kati owokutaano abadde agenda bba wankoolimbo mwe mugeze mugwogereko iso ne bakukwata ng'oguli mu myaka ameka? myaka 4 lwaki batukyogamba totitegenda mida eyo sitidde eyo lwa nsonga eyo yonna kati eyo obo bulinga buzanya ate ng'esoola tuukayo lwa nsonga ndi protected by ja kitegedde oli otuuseko emida nagendayoko nga ngenze okulambula naye era napasukayo nga omanyi Michael Scofield mu prison break soko okatuwe ka firimu kyekyakutuwaza emida kyantwaza emida kati nalingo yakawunga ku ssomero erimu ku university awo nagwa yakawunga kati waliwo eyajja akawunga ako n'agattamu empungu yagisekula mu nzige n'agigattamu kati abaana ne balwala ebirogologo ne bandoopa mbu simanyi nakoze biki kati nga nange sikitegeera omusango ne guwanvuwa ne bansookeza wali ku John ku kaposti ka police post ke ka John era nga abankuba yinuka baali bampiima bano ababa nga talina nti si wa polisi si waki bategera bampiima naye nga just yali awo kugoya ekiribo si yabbi webbe naye nga ate naye ng'olulimi lweno oba kiki olulimi lweno Nankusi ya Street forever January to December ugo muvugusira tukamapya matox ka kosmiswa bege kazi bakagolo wa mange mabega ka box university mulago mogeji Holland atava Nankusi tavimba Kabukusi oyino omukyala muyina nina n'omwana big up on yourself bana obuvunanyizibwa kintu kikulu nnyo era Ghetto Yute yenna ali eyo abikole buvunanyizibwa kyekintu ekisooka ku mwanjo kati Kabukusi industry endongo yingidde industry otandise okuba freestyle zo biki omuntu akulaba yagala manyo nayo tune maker ezi out officially ngojeko freestyle zibatero laba ku TikTok ninayo tune 2 exactly kati nga ataguluma yeriko waliwo n'endala enkambwe ebbanga bagiyita X1 tama era nga subscribing anotekamu Untold Kabukusi Fox oba otufuna bulungi nnyo subscribing kati gwengeyo kyakuba ekibuleno wansi buzibu kibusinga osanga mu ndongo obuzibu bwensinga osanga mu ndongo zenkokola n'enkweza abantu nga oba omuntu osobola abantu gye bali nga ekitone ekyo talenti ye kuwalanya kituufu aga mudogo nageza ayitawo bannanga agenda jjojo byeri waggulu yebuuza lwaki oba ekyo tekisoboka bane bakuba enkokola bamamirira tuli kushata empire anti kati ate wenkuza muguwa sibya diabio bitapo mbanku twala tugende maaso tugende tubaleke naye nga Nankusi bannange Ape Street abasajja batudde dda kati bafani oyinayo ekipya kyonna oba kuteekayo ka show biki okulabanga era nga tulinawo freestyle jam genda bbaawo awo mu December awo era nga ffenna njagala tubeerewo bafani mwenna era njagala kyemuba mumanya tubaagala nnyo mwe musinza okukola ki kubanga mwe muli bamanyi mu kintu kino tambuza omulimu Ape Street January to December Ape Street enyanyo livo eri Ape Street anti Untold Diaries of Vampire Kabukusi awo wenyingi erinnya eryo Kabukusi soko tutemeretemere wacha okweta Kabukusi manya gonna agali mu ggwanga Kabukusi anti nze yabazuukusa mu tulo nga bali mu kuwola omukota nemba meketa nemba bukuta nemba kalakata nemba kolaki nemba meketa kyekyantumisa Kabukusi kitegeera wali obukuta nyongo oguyingi ndaga nategubukusizza wowe tegukyambukuse ennaku zino kati nzaagubukusa era oluguteeka mu ttama okaliisa ki nkaliisa ntangawuzi na sabbuuni ndeka naawe ate entangawuzi wali ebeegonzaamu wano sabbuuni aba aseerezaamu takisiini ebeetambula mu Jokers Gate Kabukusi tubulye wasoma kyenkanaki mwana olowooza nasomako yadde
somera ku kitudde waka primary school naye ng'era nze mu bitabo buli abasaba n'abasomi ebitabo nga mbironda nga mbifuna nga omanyi ebya Ghetto kati nga mbiyitaayitamu ebyo ebitabo nga naye simanyi bisoma ne tuka ne mbivaako netandika okwegendereza situation ensi yenjigiriza osoma. Oyigidde ku street smart the situation is kati Kabukusi tuli wano n'emyaka 5 oba 3 mu maaso gweerabawa myaka 3-5 mu maaso ze ngamba tugenda bba tukikoze ekyalema Katikkiro ekyo ekyamulema ekyo abawagizi bonna bagenda bba mu ssanyu bagenda bba mu kucacyanca kweyagala kati nga bakedde ku makya Kabukusi n'okalaba bintu ki byosooka okukola nga bakedde n'okalaba nga nakedde n'enkalaba ze project soka teekawo project ziyamba ba Ghetto youths ab'enjawulo abali ku street Kampala wano n'emirirwano n'ebirala bingi bye sitajja mmenya naye nga kammenyeyo ekirala kimu pozi n'ekirala kiyamiyadiga kapakati kimidade bitopikata ekyo kyo abasobola kitegeera bajja kitegeera naye nga kale sisobola kiza mu Luganda lwa nsonga kiri kyawulimirwa abasajja olulwe nyini naye kati bangi nnyo abasajja abadde no wansi mu Ghetto ne babapushinga ne bakikuba ne batuukayo ate ne beerabira gye bavudde bw'otuukayo naye toobikole. Nze wentuukayo njagala nkole bukozi seppuku kubamba ntuuseeyo ali eri wennyini mba sikyalina kye njagala nkola bukozi seppuku niwejja mu budde wekiri sseka naye nga tukyali wano Nankusi omusajja yatukyazizza wano Kabukusi Untold Fox ali wano tuze kulabisaamu mpola mpola tulabe ki ekigenda mu maaso so kati wakati we yandiagadde okuba omuwagizi waye obubaka bwenjagala okuwa omuwagizi wange yenna ali eyo nkusaba togwamu maanyi yongezo labisa tambuza subscribinga kona mukadde byonna bikole ebyalema Katikkiro nga weggambye tufube nnyo tubikole kuba ffennawo nga wetuli wamu geemaanyi Ghetto youth yali yakuba ekibali nga ggwe ayagala kutuuka yonza mu amagezi ki Ghetto youth yali eyo ng'akuba ekibali nga nze ayagala kati gwe Kabukusi olinawo erinnya biki bakumanyi kati waliwo olinga ali wali wansi ayagala kukola ki kyensobola omugamba nti money doesn't buy everything but respect buy everything afube nnyo okurespectinga abantu n'okubeera omukkakkamu oweggonjebwa kubanga okubuusa omuntu amaaso kintu kiba kibi nga we nagamba nti twalaba ab'ekitalo mirembe engalo tobuusa muntu maaso kuba ayinza obba nga yagenda okutuusawo okola ki oyagala wekiri Kabukusi katono nnyo ku luyimba oli ataaguluma wakakalira bbanga ki nakakalira emyaka 19 goyina emeka wakalirako ne mu lubuto ssebo kati nakakalira emyaka 19 nasooka nenkalumira jjukira mu lubuto nga woogambye naye kati waneeno ku nsi ku planet eno kuba nali nkaliriddeko ne ku planet Jupiter we bakayitawo kya ku Jupiter bakayita kakasimakolwe kasimakolwe bakalisa ki ku Jupiter wabaayo obuyinjayinja buba bugonda bubanga biberenge kati eriwo kateeka kabanga kapiki era kakwasiza ddala takisini munange gwe newobuuza ya sini musajja ali wanaazita kati wagenda okujja ku nsi nga tebayo birala notansoloso kalumisa sabuni n'antangawuzi nasooka kalumisa bikusikusi bya ffene naye ng'era ekwata naye ng'erimu oluleberalebera enjigezaako nentandika ojjigeti kagutamu ka liquid soap awo nga liquid soap alina akawooka omusajja bucha ye akalumisa watermelon ssebo ayo wa watermelon nga oli awo omanyi mwana kati oyo kati omutwe gulaika mulema oli Ghetto president seba jakujja wano ere nga wanange kyakabitwadde wano Nankusi nga tu represent nze Kabukusi to the fullest mwana soko tongere freestyle awo Kabukusi soko onyigawo anka tuwe repeat
another banga Kabukusi Foxy kenchomye ekibanga gwe biveeko dompita boba kabanda kubeanze saba banda mbuganda gwe eyo yenyini jobo kubasokondeke my favorite song amande kambinuke agali bamasejjere namwe msituke DJ jikompole bafune mufi abadduke jikube nemizindalo jibaluka basiri musukali ne pulesha bituke balungi bononeka balungi bononeke gwe tutambule mbonyemize byakalebule gwe mulavu politike kuwade kulediti temuli edite no movie ya lomatiki mukono wagula ine chibuzo aski kubeno lavu taski temuliwe ya maski anyirila tamanyi mataga kilaski gaza yagambye timutwale mukiyoski ne wakubade family evoga taxi chechenze jokizologa tuzanya boxi mulavu politiki walansi just the big takasi stedinga serengeta freestyle tuli mushata empire Untold Kabukusi ngambaletera for you better come here later kubanga chino chiga tuchitambula hai chitambula nga katapira katutambule bagambe tigwe wala sigati gifwesti dempike kasoke nkubulire kubanga banange byembadde njogedde munaka itebuseketedde no sokopozenge mukatono style joyimba bagita batya style jenyimba ntekamu ekyennyanja bolingo n'omukyuzi mix akalibobo nengattamu naawaka kati waberera ku Jupiter era wakubanga raga ku Jupiter naye kubanga mwera bu freestyle bwange naberanga yonzeka nga ku Jupiter mba mpulira abantu abampita eri emabega eno ku planet yedu ku Jupiter wakati wantuli ku planet ki Earth yeah muga uli michi ku Jupiter kati soko wedezo obaka walekayo bani Jupiter nalekayo embwa yange bagiyita makwezi nendala bagiyita liyeti endala bagiyita neti endala bagiyita ndala bagiyita mujaluo ziwereza obubaka bannange embwa zange nzimisingira okay atilambile sigemida bafa katike fese tugugu muvugusira tukamapya matoxica cosmis wabege kaziba kagolo wamange mapega ka box university mulago mugeje tudiwola ni wali pande yaso kati wo zigambye chao azigambe embwa zange zikomewo nzimisinga kadoda ndi ku Jupiter naye Kabukusi ekyombo kyakuba gundi kichombo kyakuba fuse kali fuse aten bakalala nina kajeri Indonesia esimanyi nangeri gye ngenda tuukayo bannange gamba government yakuwa obuyambi gikubira omulanga oba nabbanje oba ani nabbanja yandisa ddaka kanja mugamba kufunira fuse ya kambodde ku Jupiter ya wasajja ate nga nali n'omubanja mubanja naye nandisa akakanja nemukubira n'oluyimba lwa campaign oyo nabbanje ukakasa gwe buza pasita kayanja nate Kabukusi leka ate oli mu freestyle oba tukyali wano tugende maaso mu freestyle bawe check kumbe nkalakatazoleya mami nkalakatazoleya Kampala city ekibuga kyaffe kyabaniga baby nkalakatazoleya mami nkalakatazoleya Kampala city ekibuga kyaffe kyabaniga baby tula kweno uba lukwago yajivuga Kampala city ekibuga kyaffe kyabaniga mami nkalakatazoleya baby nkalakatazoleya Kampala city ekibuga kyaffe kyabaniga ngambye Kabukusi Fox nkuba buli mwaka buli lunaku ebyaddala minizi nina waka katonda gwe nsaba nanyongera laka ever strong and ready vekera pa bwaka Kabukusi Fox ntude mu track cheke microphone wantu mbadde nga katandika ondwaza kansa ngenyongeza yanjoka wegaba matatu sikamuli eno yajoka mwe manjogerera mbunguluma wenyoka muchapekera kuba si kyekyo kyokka freestyle nga mabere genyoka tegontegena kanka kanena mika buoba wenkota ya fenete fika tukufuleyo kabato ne gundule no musobola liwaina oli enyini oli yenna gwe baleeta bannange ye era kyabamanya kalambo dem dead ani gwe babaleeta yenna gwe bekakasa bamuleete kubanze nze wendi bantu wangi mwana bale bazala wa Ghetto bagamba Ghetto biki Ghetto ina kyagatta ku ggwanga
Ghetto kyegatta ku ggwanga kyamaanyi nnyo lwa nsonga abantu bangi from zero to hero as I say. N'abatukulembera bangi bonna bazaaliddwa nga tebalina kye bali. Naye nga wonna olutuuka n'obaako n'ekyoba era buli muntu ngamba nti wa mugaso era buli ghetto youth yenna gyali teyeenyooma. Akole n'amaanyi okutetuwumuza mikono kuba ffe tuli bakozi. Tuli bapamba tuli bagulubi. Ghetto youth yenna gy'oli tozikiza. Ennaku zino ghetto ze ziriko abayuti abamu ghetto biki nga bw'oma kati buli kibo okiraba ku internet n'ebitambula abayembi abakolaki bwezalwa kikiriwo ekityo kyomba kati ghetto etandise okufuna attention gye mwali mwayagala edda lwa nsonga attention era abantu bye baagala tamanyi waanakisanga naye wakisanga wakyagala abajja bbeerawo wakyagala wali kyayagala. Kati naffe tubaayo eno mu ghetto ez'enjawulo worldwide buli wamu Eastern Central naye nga buli wamu wabaayo n'abantu ab'omugaso buli omu era aba wa mugaso. Kikyogatta ku ggwanga Kabukusi ghetto kikyegatta ku ggwanga ghetto kyegatta ku ggwanga nti buli mwakabi ava mu ghetto era nga ghetto yo bagizoleya naye nga ghetto y'amaanyi buli wakabi ava mu ghetto era nga tava mu ghetto tavimba. Kyakayiba naye nga twadde wano Nankusi Happy Street Kabukusi Untold nga alabisaamu alina oluyimba lwolupya baluyita ataguluma yazoleya lunoonyeeko olabe nga tulabisa big up on yourself Shatter Empire like subscribe Kabukusi Fox Untold wekiri